Bwealabe bibina nali nya kulusozi natula wansi abayigizwa be ne bajja jali na yasamya kamwake na abayigiza nga gamati balina omukisa abavu mwoyo kubanga abo bwakabaka bw'omuggulu bwe bwabwe balina omukisa abali munaku kubanga abo balisanyusibwa balina omukisa abateefu kubanga abo balisikira ensi balina omukisa abalumwa enjala n'ennyonto olw'obutuukirivu kubanga abo balikusibwa balina omukisa ab'ekisa kubanga abo balikwatirwa ekisa balina omukisa abalina omutima omulongoofu kubanga abo baliraba Katonda balina omukisa abatabaganya kubanga abo baliyitibwa abaana ba Katonda balina omukisa abayiganyizibwa olw'obutuukirivu kubanga abo bwakabaka bw'omuggulu bwabwe mulina omukisa mmwe bwe banaabavumanga bwe banaabayiganyanga bwe banaabawaayiranga buli kigambo kibi okubavunaanya nze musanyuke mujaguze nnyo kubanga empeera yammwe nnyingi mu ggulu kubanga bwe batyo bwe bayiganya bannabbi abaasooka mmwe.